Ekikanga bwa kino kigudde mu loogi ya Friends Inn esangibwa mu Kaggo Zone ekinnawattaka okuliraana Kampala. Omugenzi ategerekese nga tumusiime Sam, so nga munne gwe yayingidde naye tategerekese mannya. Kitegezeddwa nti abasajja bano bombi bayingidde loogi eno era nga bapangisizza ekisenge kimu wabula mu matulutulu, omu n'asibamu ebyanguwa. Nimbuze musirikali nimugamba omu n'agenza atya? Ntaamuni zibadde sanga 12 awo ngezigenda ku 12 nanga akola ki? Kangende kanzije naye munne nga kyakola ki? Akyalimu. Deni unakola ki? Najye nalengera muntu nga mwali nga yeebase. Kati babadde nadda inaatuule nudde badde tebuyina tukuba kugulawo. Nadini. Nera kifano bakireka kubanga naye muntu wali onamugambye akomawo. Nagende kati bwagenze. Uwezo ati zinawera sawa satu kongo na kasitoma kwa ruri kasume ana kuva musawa satu. Sijja kulimba. Simanyi kubanga babadde tebatamidde. Naye mukusuubira. Ayinza alabika munne. Yamusse. Sika kasa yamu na isi nsuubira. Abakulembeze ba LC mu kitundu kino batutegeezezza nti baakola okulabula eri abaddukanya ziroogi n'amabaala. Nakuba meeting ya Poliisi yonna ne mbagamba saa mukaaga mubenga mugaddewo mabaala. Kati bano bazi saa munaana bavuddewa. Weebuziwo owo okulaba ntufu n'obuziwo mu kitundu. Poliisi eyitiddwa mbagirawo okukebera omulambo ko n'okuguggya mu loogi. Twasanze bamutuze ne bamusiba omuguwa mu bulago nafa. Eyamutuze naye baze wamu ne bapangisa rumu wamu naye bukumacha yadduse n'amulekawo. Omulambo gutwaliddwa mu ggwanika ly'eddwaliro e Mulago gwongere okwekebejjebwa. Poliisi mu bikwekweto byegenze ekola mu Kampala n'emirirano. Ezekyogera lunye nti ziroogi zisaanidde okuwandiika abazisulamu era babasabye nga zidde ensite. Kino kiyambako mu kulwanyisa obumenyi bw'amateeka mu bitundu eby'enjawulo.